Nakamto sanye kasubwa. Wanoka. Kusta TV. Emu nyenye ugwanga. Amangu danga tuwakamaliza longo ballot. Kanuke tulisemu nyumba muganda wange. Nenga katambu kutambu nga mochi ulira. Nga Novaland. Ego Frank. Tosanye kasubwa. Kuba Star TV emunyenye yekwanga Ebintu bingi ebirungi ebikoledde government ya NRM buche kwatankasi mu makagulu ku mulenda mwechina na mumukaga ebisinga birabwako bino biresewe enkulakula naye mugundu bichusize embeera ya bannansi biyambye ko bannayuganda okufuna embeera y'enjawulo buchanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo okozo otyo okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana tuyenga ku muprogramu amazima buli lwa Sunday ku ssaawa bbiri ezakawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno programu amazima buli lwa Sunday ku Star TV nze Kalonduzi n'omukyala Joy Kyakabaale. Sawa ziri bili ze kiro kya lero nkwaniriza ennaku ziri musanvu eziyise ku mwezi guno gwa 11 abaganda bagweyitira musenene olw'okuba nti ensenene zigwiramu nnyo mu guno omwezi kati nkwebaza ali ku mukutu webale gyokedde okukola n'okutuuka eno ku bili ze kiro yalo kwebaza gwe alina kyoyongera ku ggwanga lino Uganda ate njagala n'okusabira ennyo naawe atanaba kubaako na kye wakoze ofune somo mu bikolebwa abalala obeko kyokolo kuyamba enseno kubanga ebyokukolera ensi byo bingi ekirizo bagana buli muntu wasinzira asobola kubako ne kyakola nze muzukuru wa Mutesa Sirebukesa Butambala Kalondoozi Ssemba Julia Fred yakwaniriza olwalero mu program amazima tujja buli lwa Sunday okutunulira maulira gaba gatambudde wiki namba naye ekirubirirwa ekikulu kya kugezaako kusaabulula butwa kyetufuba okulaba nga tutereeza enseno tukyogera bulijjo nti ebigambo bye bigisaanyaawo oba okugizimba kati naawe tusinzira okusobola okutema emirandira egisobola okuyambafe okutambula naawe okutambulira wamu naffe. Ndi ne mukyala Joy Kyakabaale bwe tugenda okutunulira ensonga ezibadde mu weekend enamba nze maze okweyanjula neka musaba beyanjulire. Bannaffe abali abatulaba batugoberera twagala kusooka kubebaza. Kubamu banji nyo kati batadeko watu otabuliro bagala kulira ebigambo bituvamu kubanga tebagala kulaba fe yes era n'okutwagala bayinza kubanga tebatwagala naye ng'ebigambo byaffe bibanyumira bibakolera bibazimba temufaayo era temutwagala kasite ebigambo byaffe mwoyo mutukuvu oba amaloboozi agogerera muffe galina kye gabayamba kyoba ofaayo ennyo n'okuba nti twagala mumanye nti ebyogerwa bingi ebikyamu bingi kate naffe katwogereyo ku byaffe mugatte mulabe kimunajjamu ekinasobola okubatambuza n'okusobola okubasobozesa enseeno okugitegeera mu ngeri ey'enjawulo tubagala nnyo bannaffe bannayuganda mukulika abeegemeseza twabalabye ew'omukulu ew'omutanda mwakoze ekikulu mwe mwalaze obuwulize n'awalala wonna bwe mutu bwe mbamukola eggwanga baliggulewo tuddemu mu ntalo z'ebyenfuna kubanga okugulawo eggwanga tekitegeeza nti bigenda kutereera naye at least tukyuse ku ntalo tukyuse ku nnwana bannaffe tubaniriza wiiki ekutambulidde etya mukyala Kyakabaale wiiki entambulidde bulungi ekibaddeyo kyonna mukama yagadde kibeewo kati ate nze sirina buyinza bugamba nti bubi kubanga yasazeewo ebeere bw'etyo enkuba tulina emisoli giwanvuwa kyekisinga n'okunsanyusa emisoli giwanvuwa buli lw'olaba ennimiro owulira ng'oddamu amaanyi emisoli giwanvuwa kitegeeza ki emisoli kwegamba olw'amazzi amangi buli lw'olaba ennimiro bw'omala wiiki okuddayo nga waliwo ekyeyongeddeko kale nno n'olwekyo tuddamu amaanyi tuddamu essuubi ebirala ebiba bizze okuba nti maybe bitunyeenya ebyo nabyo bikulu kubanga tosobola kubeera mu pozisoni emu
Aha. Kisera chona. Ujia kusanyala luda. Nebaba wechi kunyenya. Atuwe chusamu position. Ugendo kula wangu ulamu. Buli nawe wawo. Mubine mbulunji. Ngabuwa ulamu sigara ulamu. Kari. Ah, vigambu ya mchana chakabali. Vigambu miranyaba. Antunye. Walimu muna mauli wafatilo kukola mauli de ku... Ena mirembe kukanisa kwekle kukanisa yina mirembe angamba nti family yonna sande bwetu kapapera nnyo wano ku program wene ya mazima era bwotula mu kifo ekimo kumala kasera kawangu osanyala ruda tuvula bawaliwe era abantu abamu matembere yo bagitia nalowoza nti nali wadde mu comfort zone. Yes. Tosobola kubera mu comfort zone. Bakola bati ababera bo mu kifo ekimo kumalekisa. Atera bamaliriza besanze mu bulema. Okay. Obulema bwe ngamba te bulema buli physical. Niye bulema bwe byenfuna. Ne ntegerere mara kuba ebera oleza mu kifo kimu. Enseno erabika erizigzag. Yes. Toina ogenda kulaba nga ekintu kitambula kirungi wokka. Okay. Kasavu kanyama. Noleche bwe bitubiri. Okay. Tugale mu vaccination eno ogitandikiddeko olensonga nti gwe mulamu omukulu gwe mulanga kwe kowola kekiragiro ekiriwo okuva mu buli nsonda. Obakabaka bwa Buganda obwogeddeko nti ly'eddoboozi libadde likowola abantu okwegemesa. Tubadde twetaagako eddoboozi ly'abakulembeze ab'ennono. Omukulembeze yenna era bw'oba oli engo oli mukulembeze ng'omanyi oyiko okuyitibwa. Notabako kyokola olw'obulamu bw'abantu. Ngoli mukulembeze wonna w'oli. Wonna w'oli. Oba gwe taata mu maka. Oba pastor. Oba reverend. Oba shehe. Oba kabaka. Oba president. Toli wawo w'oli kubanga olina amagulu ana oba emikono ena. Oliwo kubanga eddoboozi ly'omukama yaliteekako amafuta. Lisobole okubanga abantu bali eyunira. Mukama alyogereremu ataase ensi ye. Atase gwanga lye. So n'olwekyo bwabanga kabaka waffe yavuddeyo n'agamba nti mugeme abantu ne babeera babulize gyali ekitegeeza eddoboozi lye Katonda asobola okukozesa okutaasa abantu. Gwe ng'omukulembeze awo w'oli tolina ky'oli bw'oba tosobola kubaako ky'okola eriyo yakutaddeko okuganja kubanga okuganja kwe kuleeta abantu ne bajja obungi. Kubanga doboozi yo liganja gye bali. Ate era ekitegeeza nti Katonda mu doboozi lyakozesa mu ggwe abantu baligoberera. Era buli mukulembeze agezaako okubaako kyakola ng'awulira abantu tebarisponding. Addeyo akebere amaloboozi agagogole bulungi. Ebintu bisobola okufuluma nga biriko feva esobola abantu okuba nti bo ekyo bakitwala era ne kibakolera. Era ne kibatambuza ne beeyunira ekyo ky'ogamba. Oyinza okubanga olowooza nti oliko feva kubanga oyogera ebigambo ebyengeri ebireeta ekyeya ebireeta kibuyaga sigamba ekyo ngamba amaloboozi agaleeta obulamu. So ky'ogezaako okugamba nti omukulembeze yenna ng'akyawulirwa akyaliko Katonda bwobanga tokyawulirwa ke kaseera weekube mutooki okebere ogogole. Ebigambo ebyo byeti. N'obuganza okukendeera kibonerezo Katonda yaba akigabula. Ate nakyo sina kibonerezo wabula gamba obuganzi buba bugenda bukendeera. So n'eddoboozi Katonda aba takyayogerera mu ggwe. Kubanga era Katonda bw'ayogerera mu ggwe yayogera ne mula eddoboozi liba limu naye ne likwatayo. So ng'ate kitegerekese tyoyogedde bonna ne bakugoberera. Yes. Kati olekitegeeza eddoboozi ya Katonda liwulikise mu ggwe. Nilikwatayo ne mubalala. Mbadde namu ekirowoozo nti government ya wakati tide abantu bakyagirina mu nnyo buwulize. Bakati bawulirira nnyo mu institutions ezo zebateesalirawo ezibalimu nga nakabala kati nga eddiini ogyogereko ng'eddiini. Nti eddiini teweesalirawo nyani baali bapasitawo. Okera bukeezi kumakya n'ogoberera tolimanya nti papa alibeera ni bakusalirawo busalizi. Naye tewaligobasalirawo mulembe guno. Abakulembeze ba njawulo. Omukulembeze ali political basalirawo mu kabox. Ate era ne baba basalawo bikwatagana n'obulamu. Gw'oyinza okulowooza nti basalirawo obugagga. Tikubanga gw'obaavuwaza nno obugagga lw'oyalwa mu nnyindo olwekula wekka. Ekigenda okusalizaawo abantu of course abantu baagala security baagala obakuumi baagala obakulembere bulungi bagenda kusalirawo mu kabox. Yes. Kati abakulembeze ab'ennono guba mukwano.
Gabantu bakwagala uganja mu bantu bo. Kakati no kye kyabadde mu lubiri. So kwagala. Uganda wakati mu bino ebyokugema bye tulimu egamba nti nayo ejja n'eddagala 2022 we tunaakonkonera January oyo. Kino kirimu magezi ki? Kya magezi nnyo era njagala kukuba omulanga bannayuganda bali eyo. Mwinire nnyo eddagala ly'omwami ono erya Covidex. Kalibe lya pressure. Ogwanga. Ugwango yo musajja aliko omukono gwa Katonda muve mu byokusika omugwa n'ebyokwewala na wala n'ebyo byammwe. So ogwanga era yaleeta? Anti era alirina nze ninako obujulizi. Nina obujulizi. Nange mbulina. Amazima go geetaagisa kuba nze wano mu studio ekituleeta nga bwetumumanyi. Oyo mwami nze simumanyi. Simukubira kalango. Naye ebintu bye byewuunyisa. Mbikola. Kakati ffe abatudibya ne bakuza wansi. Bebo. Ba kwegamba abatayagala Afrika nayo eragenti erina ebyamaanyi ate nga mu butuufu singa twekwata kitole nga Afrika kirabika abantu abo yinza okuba abakyeru pawe tuyinza okubasinga amaanyi ekituufu kati n'olwekyo nze ndowooza mweyune eddagala eri naddala ssenyiga ezo asima ebintu ebyo ebireeta okuziyira akantu ku Covid ko sirina kyenkwogerako kakati n'okugema kituufu gye riri nalyo mulikkirize kubanga bw'otakkiriza kintu ne bwe kijja nga kyakkoonya gw'oba wakigaana dda muleke kugaana ebintu nga temunnaba kubiraba kiringa omuntu okugandi nze sirisoma nze sirifumbirwa nze sirizaala ebintu ebyo bimweragulako si bya mulembe okuwa obwongo bubirye kuba bujja kuddiza ekyo ky'odizayalinga mukyakya kapale amagezi tugajjawo agaleeta vaccine ku ndwadde gye tutamanyi ne ko yadde tugalina tugajjawa tetumanyi ku ndwadde eno teri amanyi kibondo kyayo wano ndwadde eno kasita kwatagana n'okuba nti first of all virus jyotamanyi ko na jeva abasajja abasoma biki byokola ebyo yagaka bana ababeera entebe yakutta bantu ababeera entebe basomera mu university abazungu basomeramu era qualifications ze balina nabakola covid nabakola covid edagala lyokugema ge bakozesa ebitabo bye basoma bye bimu obuzibu bwaffe nti kyovola abazungu bo bakulaga nti ne Barack Obama muduga basobola okufuga bulaya yes kati ekyo tekikumala kutegeera nti wali kitasoboka gwe lwaki oli mitinga Uganda n'olaba nti Uganda ye tesobola kukola kino lwaki Uganda yaliwo nga n'omuzungu tannajja n'akambe si bwe baakatukolera era ebisinga byonna bye twali bwe si bwe baabitukolera batusanga tuweesa exactly kati nze ndowooza ekyo mentality ya butamanya ebutamanya mu buveeko bulwadde bubi era kakati ku nsi ebintu biri mu byegendereze okutya n'obutamanya bikosa obwongo mukkirize mu bannammwe n'omwana bw'omukkiririzamu mwatta akuviiramu omwana ow'amagezi era omwana bw'alaba nga kyoli kyayagala okunoonyerezaako mwatta atera n'akufaanana kati mmwe obuzibu bwe mulina mulowooza nti mujja gamba bantu tolaba mwana wa gundi tolaba mukyala wa gundi ebyo tebikukolera ggwe ekyo ky'olina deka gwe o demonstrating eche wetaga okizimbo lukse choche nyini kirabe gwe che wetaga then enkole ebewonga eri wakati wone echo che wetaga okay ebintu ebisinga ndoza endaba nentegera yegende tuletera obulabe nze nakikiriza anti vaccine sobolera dero kuba kuba na abazunga abolaba ebyo bagenze bakola nsubire nti waliwo emyaka gye bitaliwo ezenyo nyitizaliwo yes. Bitu bingi tebyaliwo ne kati gwe bobo we malamu amaanyi really kati gwe bwongo bobo wa mereki omukyakya kapale tukitwale nti okulowooza okukola vaccine eyaffe ekyo kyatugana okugenda katale k'ensi yonna okugula eddagala kubanga ekibuuzo kibaddewo katono nnyo tugende mpola nti Uganda okugema empola wabadde tewali ddagala ng'eddagala litufunye lyonna 99% lya bwereere ffe nga sente twaziyisa dda okuva covid lwe yajja mu 2022 ne zigenda mu ggwanika ly'abannaffe abaherefe okusobola okuprochuwali ng'eddagala n'okutuuka olwaleero tukitwale kino kyekwaso ntubadde tukola oba obubbi buli buyambyeko okuwanirira kino ekiriwo olwaleero mukulu kalondoozi ebintu bino twabyogerako mabegako twalaba nti eddagala era ne batunyonnyola ababikulira nti baali mu katale nga layini mpanvu ng'era besooka era kati abazungu abasinga baabagema kati omuddugavu baakamujjukira kati omwami Museveni n'abalala bakulembeza abamanyokiga gye balobbingamu ne balobbingayo obuyambi gw'oyagala kuŋŋamba titwali badde tukyafuna ssente ez'okutuyamba even mu budget zaffe
Kubanga tetwesobola twenyoma. Line yali ekomawa. Kuba tuli amawanga 19. Line yali nene era twabiwulira bulungi. Era ne tumanya nti kituufu. Kubanga ne production jukira obulwadde bwali bwakati. Nga tewali bilioni ezabali ku nsi bonna. Era ne India yennyini gye babikola bafu okwagala okugwa. Ekyo teri aganye. Kakati kiki oyagala okugwa. Line yali ekomawa. Twagala kutegeera line yali ekomawa. Ndoza line yene ekitegeeka. Abaali basimbye line okugula eddagala. Kitegeeka nti eddagala lyafuluma nga ttono nga balyetaaga bani. Okay? Kati ni kiba nti twalina kugumikiriza. Naye twagala kumanya na kino. Ngebyo tetubigenzeeko nnyo. Nti n'abaalifuna okusooka bafu okusinga ffe. Kituufu awolese kati fact. Katonda w'omuddugavu walibadde naye omulaba awo. By the way, bwe weeraba kati kankubulire mwana wange n'abatulaba. Ekintu ekimu kye njagala okuyigiriza Bannayuganda. Bw'okera ku makya, bwe tunuulire mu ndabibwamu, weerabe nti oli kakatonda ak'oku nsi. Tolita science ate mu Bible terimba ngatero likatonda. Sokole ketu sokatubere mu reality. Kubanga kigambo katonda kitegeza kutonda. Tolita science mu reality. Kukujira. Tukuwa descend kugenda ku grand gala mu katale kya kutonda. Okitegeye kutonda. Neka soli gwengendo kukongula. Namuta demu taka na mtu na mutonze. Singa saa mulimi. Mbadde sigenda kumukugira ne bazanyo katonda yampadde nkuba. Sike twakanya ako twakuwa sente kugenda kugula. Mpeke ziwedde so sikusimba. Netugenda kulaini. Ngampanvu. Ngampanvu. Ate era netugamba nti kale oba laini erabika nti mpanvu. Katubalage nti tuli mu bwetaavu. Kati mu bwetaavu omwo ne batuyamba nga bwe tulinda ekijja. Naye nkubuuzizza nti nga tulemedde ku ekyo. Tosobola kubaako ky'olaba nti n'abaalirina ne balyeyagaliza era baafa. Nakati bakyafa. You fucked. Kati ate Mukama n'aleeta. Ono wa COVID exi na hina wako goloza abantu singati bacha alimalwaliro yabu vumbuzo kwa goloza maski bacha zambala nyo nebu li muntu ainaka COVID munsawo COVID exi li muntu wakaina munyumba so katika tuonda wabaduga vuali atende kila ukubena ngu gamba timu program eno tole itakatonda kati atenze naze kuchikili lani tuze kuogera reality manyi kati reality ye katonda bulioleta katonda mu mumboze eno sente za zomiwo musolozi bazibulirawo kati yao katonda abasobudde nawe mukubba abantu ojja kubuza munna Uganda kuba katonda katonda we katonda tetwa musindika ko bulaya ku project walinga dagala katonda yagende bulaya era natonda we mbera ejola bye ni vaccines zitwafuna naye kigambo katondo kitegeera oba katondoloza nyaga. Acho kibuza abuza. Nchitege nechi. Katonda. Mumbozi jendese. Tichina wechili. Katonda chitegeza kutonda. Tonda we mbera. Katumulinda. Tumulinda ya batu. Katonda we mbera. Alinaba akoze so jitonda wo. Kubanga tala bikanti uyo. Ne wali wawo kati nganze nawe. Eno program jetuliko. Katonda tonze we mbere yoko gira ni wana Uganda. Mchesha kabari. Nga hita mufi. Kakambuze chibuzo. Biyo yogera, no wajitibwa Dr. Diana Twine wa sobolo biyo yogera. Kati nze siri Dr. Twine. Kubange era na yewa haba yogera. Ate vivye evili practical. Evi yo jivabi kwenye. Kati ya evi vimba dendo uza. Kati nzola. Oroba yo chimbili practical. Chimba dendo jagara. Chimwe choku gamba nte dagara liyari. Yeta agisa atenga tono. Na demand yeri wakuni. Kuchitege debulu unji. Na hini kunyunyula. Ketulo uza kumanufakuchari. Kini tonda we mbela. Mbela jia tonda wo. Yeyoku lobinga ni watu wayo. Kebatu wayo. Nisikaza senteza fi. Nisikaza. Nisikaza njini. Wenjogeri ya bagenda kuleta. Dagalari ya bantu milioni za habili na hizi wangu. Hicho na chochi manyi. Manyinti yochiki lila bantu. Chovora nange banku damu. Ngenda mpola kubanja garabali ya watu tegeri. Kati nolwecho. Fetuli no kwemanya. Njagala kuyamba ko Bannayuganda ekigambo katonda kubanga abantu baba feze nnyo nga baba limba limba katonda si lusozi gwoli katonda tonda wembeera olaba naye yagamba nti olika katonda akokunsi tonda wembeera teka wembeera teka okuvuganya embeera gitonde wojo yagala okugenda kye kikulu mu bwa katonda buno wetugamba kati wowe yagala katonda wa manyamala nabo gye bali Nye ekigambo katonda kutonda. So Uganda eri mukutonda wombera na yevuganye. Kati Uganda etandise kutonda wembera ya vaccine. Awo kutegedde. Katonda kutonda ono musomwami ogwanga Dr. Gwang naye yatonze wembera so, ya. So tuwagire oba tukube misumali. Muwagire buli atonda wembera. Kubanga embera bwagitonda mwena mujegamamu. Awo kutegeera. Buli muntu atonda embera mujegamamu. So the advantage kirunje kyetufuna mu mbeera eno kirizo bagana. Kati kye kikulu mukumanya ebigambo bulijjo kubanga ne mabega twatondako ARVs
Exactly. Au nkulabye. Kutonda ekikulu abantu boyogera Katonda agamba aliwa nga yera bidenti ye mutonzi wembere mwetolode. Akakantu nagenda nkaloleza nga nayerwa kya bantu. Buli boyogera Katonda bwalete bya Katonda kati ate gwoli mutonzi. No mwana go wazala watonda omutonde. Kubanga once upon a time yalita bataliwo. Yes, yes. Nga spam oliazina nawo inezi zonga tewaliwo kya baddewo. Nimuteka nimutonda wembera omwana najja. Okay. Kale, tukwatira wembere ya vaccination kirizo bagana. Uganda tebusi wagusibwa mu nzijanja bayendwa denzibu. Icho cho tuleme kwe nafuya na kweza wansi kirizo bagana. Tumaliza tugamba nti tulina okubaako okuvuganya tekawo n'okunoonyereza. Mchacha kabale tugendeko ku kiteeso ekiriwo. Ekyatandika mu 2015 nekijja 2018 erifuuka etteeka n'okutuuka olwaleero ne tuzimba enguudo zino eza express. We togerera kaakano batugamba nti omwaka ogujja ogenda kwetaaga ssente ezandikira mu 13 okutuuka mu 18 okuyita ku luguudo olutuuka Entebbe. Wakati mu mbeera ng'ebyenfuna birabika ng'ebisoomooza mu buli mbeera. Ng'omuntu yeebuuza nti lwanaayita alekewo 15 anaakoma wa wakati mu mbeera gye tulimu. Binaani abirowooza? Embeera yatondeddwawo. Binaani abireete? Embeera kyagitonzeewo waaliwo ekitoogo okusooka. Abantu baali batambula. Niyo kati embeera netondebwawo ey'oluguudo awo obulaba. Kati oluguudo luno tulina okusasula ensi yonna mu in fact mu East Africa tewali batalina nguudo bwezi. Ate ng'era nazo ziri ku mabanja. Yes. Kati embeera bwe betondeddwawo gwe nawe olina embeera gy'otonda banno ne bagitambuliramu. Mukanye mwenna mutondere ku nsi emu. Mukanye ku bitondebwa. Ebikugamba ebireetebwa nono n'oli gavumenti naawe ekyo kubanga ensi erina okutambula ensi erina okukulaakulana. Yes. Tebannakugamba nti Entebbe t'ogende nga toyise ku luguudo olwo bakugambye waliwo oluguudo olubeerawo bulijjo. Naye express eno yo yakusasulira kati olina okumanya kiki kye bategeeza ndi mu bwangu ennyonyi nendeka kaninye wano nina ogenda wasenga Entebbe kankwate luli. Ebyo byonna byonna bikuwa chance y'okumanya nti amagezi gano ge nnina ge galina kati okutandika okuntema atemera. Kati gwe buli lw'oddira amagezi n'otandika okugalizoningira nga mu kifo ky'amagezi g'okulizoningira oba olinga eyeekulamu oba ngambe weefunza. Weekulako obuli az'amaanyi. Gwe olino katandika amagezi ogalina ate gw'ogalowooleza. Gw'ogalowooleza. Gwe tandika omanye nti olwo oluguudo so n'ennyonyi yali endeseeko singa oli ku leva eyo naye kati nja kuba nyangu. Ate era awe naba ndi mu Kampala nga ngenda kulabako senga Entebbe waliwo oluguudo lwaffe. Ninawe kaddiiru? Gwe manya bumanya nti kize naye okibeeramu otya. Leka kukiwakanya kuba togenda kukizaayo. Leka kubeera politician politicking eyo wamwe buli ky'oleeta nja kukikubanja. Ago si magezi. Oba oli mu kuzingamya bannayuganda. Ky'ovalanze olusingamba opposition. Nti mu actinga ng'abantu abagala okufuula bannayuganda amadaala. Nga mwagala kubaleka nga ndiga mubatwale ku muddo. Omuntu muleka exercising amagezi ge. Bamuteereddewo embeera yonna gwe mulage nti kakati nze ndiwo opposition yes. Naye oluguudo olwo baalutaddewo nga express ekitegeeza lutwala bantu abalina ebigendererwa bya bizinesi abanguwa aba affordinga naye luli olulala baaluleseewo nga bulijjo. Leka kumugeta ky'ova olaba nze njagala nnyo okulabula abantu ab'ebyobukulembeze bagenda kukola mbalirira. Bageta nnyo bannayuganda n'abannayuganda si nabo bambi kubanga babeesiga. Jjukira oli mukulembeze abantu bakuwulira naye ate ggwe ebigambo by'obagamba bibaleetera okwenyikaala okulemererwa. Kati bambi munnayuganda n'asigala nga tamanyi kyakukola ng'ate ggwe omugamba kimu tubalwanirira. Twogere nti oluguudo lulungi lungi nnyo era ky'ova olaba neetolodde kuba nadde nakiwulidde abannaffe bakikuba nti oluguudo olwo esente fetuwa sente fetusasula emisolo. Bugezeeko okuyamba abantu ababawa obululu nga kati mweyagala. Nga kati muwulira mubambi muwulira nti namwe muliko eddala lye muliko babayita bawonalebo. Mubayambe kubanga one time one day nze sinalaba yawonalebo n'omu awanukayo erinaagwa n'aba bulungi. Kubanga ebintu bye bakola bw'otuuka ku ttaka ate bye bikutuulira. Mugezeeko omukulembeze w'eggwanga oba
yewe ali mu government imwe muri mu position mu mininge ku bantu bamwe ababa yingiza mu kulembeza ababa wobutala mubayambe mubabulire politics we wawo mwami ono tetumwagala twagala aveo neno idea nunji kweze ngudo kansubirenti zaliwo mu program kuvadda zatukirizibwa butukizibwa mu mulembe guno oba tezaliwo neyo mukulembeze yakira abakubanga abantu beyongedde yes. Atenga ne business ino kulakulana tute tetwali na nyonyi yes. Katuine nyonyi kati bana Uganda banange mu myaka egiye 5 10 maso tuinzo kwesa nganga enyonyi zivuka ku kisawe nga zisuka mu 5 olunako nga abantu balina okuyingira ebibuga ebyo nankulakulana kati nolwekyo mu kimanye bwe mutyo gwe manya mandi kasita government emanyi nange we nasigalanga embegedde we nagwa Tuongere ku charges zino ne fairness wakati obwenkanya mu bisale ebigerekeddwa nti kakati boyita ke mirundi wejiti buli woyita wo sasula waki tetukopye kalusha jetujije ne tutunulia nabonga we bakola kuba boba ina stickers sibya kugamante mirundi joyiseko boba sasula mwezi oyita ko buyisi kubulire kiri ebweru buli woyita we bitala mya ku account mya ku account kati ate wano tuchali na bulungi bambi kiri ebweru chika wabula mbadde njagala twogere ku kigambo kya airport. Awo wali ensonga. Genda abantu yeetaaga kulowoozaako. Airport erina ebintu bibiri. Nze bye nalabye era kimu ngenda kubeera mu musana. Ngenda kubeera mu musana. Kubanga airport eno eriko omuntu ng'afaanana ng'omuntu ye. Bantu bangi bafaanana. Ng'otuuka wano ogamba yii. Abantu bonna bonna lwaki bafaanana. Abali bemuyinza okuntegeera kyentegeeza. Ng'abantu bonna bafaanana. Kakati nga waliwo kino ekigamba nti abe bali mu kintu. Nga bafaanagana kinga boogera Luzungu, Bafaganistan. Ng'omukyalo omugezi n'abanda abo bayinza okuntegeera. Ng'abantu bafaanana. Ekyo kankirekaawo. Otyo? Kati njagala gavumenti yange tunune mu kigambo ekyo. Abantu nga bafaanana. N'abali mu nyonyi batugamba bafaanagana bakola muzigo gani? Abantu bafaanana nze nkiresaawo. Abantu bafaanana kati kanzire ku kino. Ekintu ky'okugema. Eky'okukebera COVID. Mbadde nsaba gavumenti. Omunnayuganda afuluma naye akeberewe gavumenti. N'ayingira akeberewe gavumenti. Sente zonna zigende mu gavumenti. Zituyambe ku misolo. Tuleme kudira muntu wa private kuteka mu luseke. Nga ku ngudo. Kuteka mu luseke kyentegeeza. Private ngende mukoleko swab. Mulekere mitwala 2.5 nga nfuluma. Ne wejiba 10. Leka tukozese labu za feza ze ku airport. Oba batekene ndala mu Kampala. Fenna tuziteke mu government. Sende zitwale mu government tufunye muji. Kati goyinza kubanga tokifuna. Naye abali bamanyi nti tuwe misoro. Abantu government bajitademu sente nyingi bajisondera na kuona mu COVID nga atandika. Era balina okwesondera tebasondera government lwali lusozi. Bali besondera. Kakati nolwekyo na zino sente nsaba government. Abannayuganda bantumye. Nti bo bali lwedde okubanga bakeberebwa nga bafuluma era nga bayingira. Otyo? Tine baagala baziwe government. Tebaagala kuziwa private. Ani yakutumye kuba nze ndaba nezine ngudo zoyogera. It was after public private partnership act yebo government no muntu wa bulijjo ebintu government bigange ebigiremye ekigambo kulemwa kuba na masomero genyini katugame eti aga UPE aga USE ere fundikide ingide partnership tesobola kudukanya bintu anti olaba problem ya corruption kategorizo lugudolo bani abalusoloza bana Uganda bafunyeyo abibali okukikola kubango ye abanja lugudolo akimanyi tuli corrupt Tumufuwa tuweka huu mtu alindependent asoloze. Corruption. Gwomanyi abali mbala mbuma factory. Nga bava India, bava China. Na inga furingira mfactory. Uyagala kujocha bocha. Kakati mkubuze chibuzo. Kakati chibuzo choi ino kumuza. Corruption ya wonye. Yobubi ya wonye. Chongola wa nkugambi. Sente zigende mu government. Kubanga naba private na wo. Abantu tebakiwulira bulungi. Tebakiwulira bulungi ng'omuntu atadde wali clinic. Ng'owoko ya poti asasula gavumenti.
ngate mu na Uganda afuluma asasula muntu wa bulijjo eh akugategedde si kya buvunani so kliniki tetujja kumanyani afunamu ekolera twagala tumanye wetuteeka sente kubanga osokedde mu kliniki waliwo abafaanagana kaate boyongerawo kliniki katugezeye li private kibate kijja abantu abatira okulaba ebintu bino nti naddala nga waliwe mbere efaananyiriza mu kafo kamu nge eragira nnyo ddala ng'omuntu akiraba nani wakola bwati akiraba kati n'ekyokubiri okutugema okutukebera batukebere nga ensimbi zino emitwalo gyange 10 njiwa government yange bwe mba nfuluma ne bwe mba nnyingira emitwalo gyange 10 njiwa government yange ekyo okay. Kyensaba okay. Ebintu ebibiri bifunulwemu kubanga nze jembere nange munyini ng'omukyalo omugezigezi ndaba nga waliwo ekitali kirungi okay. Kale edakiika ziri 13 ezikongose ku biri ez'ekiro kya leero. Mukirize tusoke tufune ku masimu tulire banaffe kye mwogera ku nsonga ebbiri ezo ezikulembedde. Nsonga esooka ebadde ku kutunuulira COVID ono. Uganda erina w'etuuse tusobola naffe okugamba nti yes. Mu buweesa n'obuyiiya tulina we tusenvudde. Abalala balowooza nti tukyali. Waliwo n'abagamba nti ddala tumaliridde tutambula. So n'ekyokubiri tuogedde ku nsonga ya Express eno tolling ways zino eziteereddwawo. Nizo zigenda kubeera nnyingi kirizo bagaana. Na yetu sokede kuya Entebbe. Jebuja maase, tuja kubanga tufune endala. Ezijja nazo kubanga bana Uganda bajibwa kwa sende. Chamba zimachiri niti mawanga agamu. Ni wano mu Afrika. Echi jechiri, tuja kuchigana mungere mwabe endala. Hatino kwe tolensi, mawanga dala gajira kwa dala bantu sente. Mubango yagalo kukozesa, ekitali mfuna yo. Kale, kamfuna masimu, ini tuulire abantu kibagamba. Halo. Banyongereze kawo mkulu sebalo. Nagwe mple. Wanji muna. Halo. Okuruka. Wanji sebo. Wanji tata. Wanji sebo. Mkulu ini disimanyo baali ebweru wa ulida na yenze mpulide mwechi gambo chimucho kanti mchala chakaba lorusi obaga ndio kukubalata kujisa agirida mwenso ongezi chistegede bulunyi nesimanyo bwembanze si ulide abali ebweru boba na mpulidida kari kampulide bana halo mkulu kalondozi aniono sebo mzi wamara helpe sebo mkulu wamara wane maga ndio mwana usudari mchala chakaba ok tesa aina kato kao kwenye kao na agama kutuwa kukisao abantu wanda wakufana gana omori yao uze mtegedi na yawa kwa kisachi ku federally divers Uganda wajiraba mawanga abaturi wanja uro kitufu ni wota mbrabu west east north na yawa ntu kubati wala mwogwe nkanyi tuani wadeni emiri mfiji gabo sinzira ku quarters. Quarters, nga wala iba kwa university intake. Yes. Nga wafu mba la population yivali wa meka. Oka wafu mwesi, wafu mkore, wafu no. Buganda, the east. Kati mitongo yenye kiwa wafu mpwe milimu. Oku sinzila kupasente, yes. Okay. Wachiba chile eto wengkanya. No. Ni watu kama mtongo na wafu mpwe milimu. Wanu wano, wanu wano. Wanu wano west. Wanu wano east. Kitu jinifika kia kule eto wengkanya. Okay. Ewa neyanzanyo. Kale, mkulu wa mara ukuve maganjo, ye alese nsonga ya bwenkanya. Umzungu wa chita Equity. Equity, kwekulaba anga, fenda tuwetira huu.
edala edituteeka ku ndabe emu. So simu enkano enkano. In fact, biha ukana equity ne equality. So I think nga mchalo cha kabale bwagambi katwe yongereyo. Asemba yo. Hello. Hello. Wanji sebo. Hello. Wanji munange nkulira. Yebale kwese. Kale munange nawe webale kutula bani ono. Ono Faruku Mashanki. Esebo. Natishawa garo kujiriza. Orusi ziri abantu balatwa batuzabwa. Obuza chakaba mukomuzi yete okweke ma edagare ryo mabe twarka kasatasa chikumuri. Mbuza cha orware ryo mbatire ziyo mu. Ngowuri la rinda pokuta ramata. Omu edagare ryo sitso kumuri. Ate wabuza chakaba ali otedaga agamukono wendera nada mbulungi. Kale munange sina siulide bulungi kya badateesa ne tusinzire ku nsongeze ziteseddwa naba babogera ku masimu nabo babirenga basembera yo ku radio yes atira wabageza ko kuba babayogera auli kent network yeri clear kubanga nufa twinzo kuba tuli clear naye nga ate yeri ibintu abitafuta butafuta atende tutawulira cho ulide abafayo kuba so cho ulide mbasatu wa kyempulide mpulide mwami abadde ku kiri ekiri nti abantu tebafanana nze bimaze okukyogera nkibalekedde abakiwulidde nabo bagende bakirabe kubanga ti omuntu alina amaaso okulaba yes bw'oba tolabye omuntu ayinza okulabula bwebito bwebiri naye nze bwentyo bwe nakirabye ate nze Uganda eno mu bubine mu bulungi ye Uganda yange tewali walala wennina kati nanga ate nze nkiraba mu ngeri y'obufumbo amazima kati bw'otambula n'olaba omunoosi awasa west owa west n'awasa north owa central n'afumbira tuli omusaayi gwe tegulina buzibu gutambula kati ensi fenna etumala kati fenna tuli muntu omu tewakyaliwo bino nabiri naye naffe tulabe engeri gye tukikolamu kibalansinga nga omusaayi bwe gubalansinga ekintu waliwo w'okiraba nga kiri vivid nnyo n'ogamba olusi ng'omulala tafuddeyo kukiraba kubanga abantu tebalina budde bulabira ggwanga lyabwe abaalaba byayagala naye nze nakisensinze mirundi ng'ebiri naye kansubire nti abandaba nabo bakiraba ate nga bakwatibwako kubako kye bakola kale katugende wa owekitiibwa mukwano gw'ennyo one of the mobilizers ab'omutawaana mu NRM owekitiibwa Nabbanja olutalo lwali mu kafungula nkete ne Minister Onek nga ebibuuzo bibino ebibuuzo atenga bya mugaso ekisooka emirimu gye tulina okukola gojitutte ikakati tunakola ki ekibuuzo kikulu nnyo atenga ye nkola yemu eya mukama wamwe mukuru Museveni ye nkola ye omusanga mukatale kwero si wanwagira kubakole buli wamu kakati obuyekero obwani yabuyingiza mu ofisi ya prime minister kwebaza mukyala Nabbanja nti atusobodde okutuuka mu kifo era ne tuwulirayo enduulu era mukyala Nabbanja oli mukyala mukozi enduulu ne zivuga nti emirimu tegikola abantu babba ate nga emirimu egikolebwa tebali ku lubimbi lwa nkumbi nti singa lubadde nga mukyala Nabbanja nga ali mannyo nga tumazeeke nga ffe tetujja kwegamba bintu bya mu mpapula ate era nga corruption awebadde bleedingira okujjako mukulu minisita oli emu yeyanise yayabise mangu Onek yayabise mangu yakubye mangu enduulu kubanga ekindoza kyamu tutye by surprise naye nga mukyala Nabbanja tukwebaza era buli mukozi wali nga tewaliwo nduulu waliwo compromise kuba tukimanyi ng'eggwanga nti waliwo corruption waliwo kunyigiriza compromise waliwo corruption kati bwebawa eri nawe bakuwa bwa minisita nga tewali kanyego ngowoza kimu biri bulungi atenga corruption weri kati tutegere ki ne bayita bulangiti ezebikugu n'ogamba kiri bulungi tugamba corruption naye kati gwe bakuwa bwa minisita mu kifo kyekimu corruption tetuwulirayo nduulu kati tolaba ndi naffe tusigala tukugwata atasobodde kushakinga mbeera tuba tukubuusabuusa nawe watuuka mu ministry nawe n'okompromisinga Nabbanja she's a wonderful lady in fact katonda amusaasire
mukama musasire iranze musabira buli kyonna katonda kyagala okola muyakikole mukyanda bajyagala bango omuntu buli wabera nga tewali woka nga tewali mbeera eraga nti saini omuntu waali ekibuzo kiti mukyanda bajja ayagala kukola yekka ate kukola ki ayagala kubikola byonna nangi biki ebyo byakola gwe prime minister ayola wana ayola wali taina byayola kubanga ekitiibwa ono yali speaker of parliament kati ye bambi ali mukugula obuguzi bifo bagenda kutereka nsimbi za East Africa tewali mirimu nakamu ekitiibwa nakadama tili buli muntu yawe obuvunaanyizibwa prime minister akulira mirimu gya government avunaanyizibwa akola yekka kyekibuzo akola n'abalala gwe ate ba minister bali makumi wacha abanyigiriza ennyindo tebakyafesa njagala kuwulira ba minister si kinana lwaki prime minister ofisi ya minister lwaki iyo ya mulio kumpi kakati anti era nga bola batosola nibwe bante so eris etandika kulia etandikira waka asoka longosa wa mwetorodi aliyoka gende mu maso nokutuka mu bitongole bya kalunji ako kakati tewali ngeri nabanja era nabanja tajja kumusobola kubanga chichi kubanga nabanja ye chamulese yaze kola bobago bade tokola ibi bizibu byo ye yaze kola ate atandikira awo wenyine kubanga tebajjaja kwerabanga agenze muherese waherese jamu gambolese uwo wazise atobukide fe kikulu nyecho ya kitufa ata olese point yeyo leka soka gugola owali eransa ba president yowe kaguta Museveni abo banyenya na baba la genti yamuwo buyinza so kyogeza ko kugamba nti owekitibwa nabanja okutandikira munju kya mugaso nnyo kubanga nebwerwa lengerayo naye ate bajja kumujukiza nti jova nga wazise ate golumba fe akubade sina karaba sokerawo akubade sina karaba akose wali then alioke ekiva wali kibunena walala ye mission ndozo mugezi enabo yalikoze kubade sura kungamba nti prime minister's office corruption evuya atine tukulaba ngoli walalo eh batwala kazinda batwala ono batwala oli bafira na makomera atina nokufira mo ne corruption ya riyo ngojira batwajira bani mu covid nge bijanjalo bivundu isiyo naye yogera ulide ebintu babisigaza mu store ira abali ne bisoro bamaliriza bakoraganye ne bill of standards okubitwalira ensoro zaabo buunga bijanjale byali bivunze kati yatenga government ya bigula sente Sore ko ate mukyala yali munga akiraba leko mukyala akole. Okay. Tugende ko munsonga ya koti. Koti yavudde ne gamba nti tubidde ne obuwumbi amakumi abiri mu kaga ensimbi zino za zamwe banansi abagenda mu makoti mu ngeri emu bendala nga mwe kubidde enduulu muwa wabiddwa ne musaka kakalu okusobola okufuna emirembe gyammwe. Fwe abaganda tubuyita bwa kamuru obutaala naye ate abantu bangi olumala okuva mu nkomyo tadde kusaba sente ze kudde ku gavumenti bana neyimirirwa wano emisango najiwango nojiwangula gavumenti ngeyina okundeka akasenta ko koti zigamba zitubidde nako njagala okubuuza ekibuuzo gano si mansonyi nsonyi si mansonyi nsonyi bano si badde bagendera banaso obutamanyisa sente jezi kusokera ddala nokubyogera Ndoza waliwo yabagudde mu bulago bali sirise. Naye ate ne bannayuganda tebalina records. Kubanga ogenda n'omuganda sente zo nti batugambye n'omugayi tinaye ekipapula sinakisuula. Bannayuganda tebalina records. Tebalina records era bambi mbigo okutereka records. That is good. Kye kibaleetedde obuzibu alutuuka wali kiraka amugamba leeta ekiraga musango gwali mwaka ki. Twakuwa ekipapula ekyokweyimirira kiri wanga atamaaso. Kooti yo teyina records. Kati ate records kooti si ekuterekera records. Awo olabira obuzibu. Tikoti ya galo jie chipapula chiba kuwa, bakebele balabe bakuwa beli ya sente meka, ziwawayo. Kati mwigo kubela nga mtereka records. Akakuru nyako. Mwate mwina records, sente sijia kumaliza zizemu government. Ila nebo gena nula wakati kusawa zini. Ugena nosango mtutaina birth certificate. Mtutaina document, neze njini ze, ne certificate yezo, ne ID. Jebaka muwa wanekoyonga tajina ya jisulani. Elozi sanga mubutare ziwanise matoi ziwanise wa. Nga nukufa yu tafayo kunonya. Tafayo kunonya. Atenga jia kweta agechi ntukati ndoze cho nacho. Tujia genda tuchiga. Nenga sente jezili. Na eba ambi. Kila katamanyinu nakule walimu koti. Nensimbi nebo jana munga ndi nalijindi. Atajia kubana budde. Ayagara lupapula. Ilana wawokle iminga lupapula. Kati wawali obuzibu records. Nenga bazina. Bagende ba claiming sente za. Ekibuzo kiri nti koti wetu ko kubira ne sente ezo obukadde in fact obuwumbi abiri mu mukaga. Kibate kiyitiridde nnyo.
Ati chitiri de kubanga tebaziba anje yokali chavadi tebajimanyi. Umanyi problem jetuina wano ila jienku gamba bulijio. Njiba MP ne hawa kule mbeze muigiriza wa antu. Kati omuntu ya kachu ulira kati ya wali ya wampulira. Nti unawayo sendeza beiru. Orumuta agamba mponye. Mponye chiba ambulira. Ne yeti ingawa wama nyinti ya solo claiminga sendeze. Yali zeo nazi claiming. Ne tebamanyi. No kutati ya kutayo. Kati okutayo kwa sawa zino. Goloza. Ne wokuwa masimu sawa zino. Ani haba dachi manyi. Bato no. Nenga oliwo luwa beiru era bamanyinte abalabajita nanguzi loya ya mvuga loya ya mvuga atena abasinga ne loya ni wata bawo ne yamanya ndintade ne banta olusi nate Kotea. Na duka soka muterekere records atena ichira mumanyinte ze sente ziba za mwe tezibaza omusango beguba anti bakwa de beiru bamusango guwedde o claiminge sente zo zisukane mwezo ziza kuwanga zisukane mwezo kwa wolaba abantu abawebwa bail buli nako kumala emyaka katugambe 10 sente mpiti sente ziba nyingi nyate ngabateka sente naye ngo buzibu butamanya kati aba na Uganda banange muyige nti okuwayo sente zileza za bail za bond zo wa mukoti ziba za kubera yo nti bwolibo go reportinze kugamba zo zisigala mu kifo kyo nti bwoliba okomyeyo bakudize sente zo neye kume biwandiko kubanga togenda kugenda wa clerk wa kashia nga tolina biwandiko okuliaza manyi buno gwe munda baye ebintu lozani yabugudde mu bufu kuba tubadde tukuba emiranga menje lwa koti nola ba koti entone nnye takirizibwa na kulamula sente ezimu neziramula niragira omuntu wa sente bweziti koti kankulye mukuru kandi zina batulaba singa ababo omuntu nasomesa abantu nibategera koti cheki ne police cheki chali bade chiyamba batuze kubanga nokujjo kwato omuntu obukwasi oli agatwala obutwazi musango oli kasala be mundu ne uniform baze tukunonyi ngane nsonga ziba munono yatazimanya kati butamanya ignorance yaffe abasajja abantu giba fudde corruption yes our yes, ignorance giba fudde byenfuna byabwe nabalamuzi bajaji kutandikira ku bajaji paka wansi nakambwalira mu mbiri kasta yamba ibi bigutia na kuluka kukambwalira bana ba magistrate bonna bantu baku bakugira ki kubanga omuntu bamuteeka mu fiat boyimirira mu koti oli ogasimba kanyene katonda ogasimba ate wakiri katonda kubanga tonda asonyi watakola bitufu naye bateeka wembeera mu butamanyabo embeera gye bakutera weyo kati ne bamalirizanga bambi ibintu bitambude webicho so kati nze enzira maso nokukubiriza omulanga bwoba oli mwogezi wa high court oba wa small court oba wa big court lwaki kubanga mufuna essente za airtime okwogera ebiwako lwaki temusomesa bannayuganda embaddala mubaagaliza ne muvaayo lumulokka bwewabaddeyo complaint ngeri official naye nga bannayuganda baali badde betaaga okumanya information zino zonna nga URA bwetera okikole gye neegamba bane tutubire n'emmotoka bwezi titugenda zitunda tugenda zitunda ye polisi neyogera kakati ebintu ebimu nze nkyovola ngamba nti airtime yenna yenna ali mu gavumenti yali badde akozesebwa okukola ekyo kyeyina okukola abantu ne basoma nagandi wenat njagala nnyo TV ya Bugingo basomesaako ebintu ogenda nno abasomesa ebyettaka bino kuteekako nga basomesa bino basomanyi bana abatunda ebyokuzimba naye ng'ate ebyo biri private sometimes naye gavumenti eyina ebitongole ebiina bye birina okukola abantu ne babimanya naye basirikidde mu office kati waki kubanga bamanyi nti munnayuganda bw'anaalabuka ate banaali yaki ate mune bo abantu balowooza nti ffe tugaana obisaako ffe nga national broadcasters tewali basirise busirisi basirise ate neyali yagadde okuvaayo abeko kyakola talina busobozi kuba radio zinyingi tv zinyingi naye talina busobozi nze nabuuzaako nti abo position babera ku ma TV ne ku ma radio 80% yes boba jawa senti ezisasula ya government yenyini tesobola kubako che kola okusobola okujja obutwa mu bantu kogerekako airtime oyo kubanga buli program ye nokwete olensi kebe ya masanyu kebe ya lugambo owa position yabeerawo aba government zebalabika awo tulijizemu kati embeere eyo eretera ddala abantu okubanga tebetegeera nga tewali communication mu government yawe gye baagala ennyo bawulira bali naye bo tebawulira government kikyegamba kati n'olwekyo nze nakyo ndaba nga tugudde olubege
kubanga opposition ni buwa babela 80% bali everywhere. Fetuabuluwa. Atenga bebatono. Of course. Kati ate boba fuba. Kubanga boba manichi bagala. Yes. Bagala ntebi. Bala babatu se ukufuna bachise abali almost nkaga mparamen. Kati atenga biyava kukuogira. Kati ate mwogere la dara. Atenga muna Uganda. Yeka sito yogera. Orende chiraga. Ti our ignorance is diverted by talks. Ebigambo. Bida oria inza no kujana wagama nti. Kubanga tujukira ni mkulu wesije. Uyagambi la bantu. Temuli ma. Muzanyama tatuja. Walabe njale yalimu. Chabe ilawo. Kati oba bantu wawuliza malowo zago ni waga gobelera. Lwaki government yote wakama lowozi agogerwa nagonga gazamu ba na Uganda amanyi gabazza nga ku covid wetu kirabye ntikoze bulungi nga covid webadde nga HIV bwe yali kuba kino ekyo byobufuzi nacho kyenkana nacho cheya kiringe ndwadde ndala zonna kituufu so kakati singa bakikole ekyo I think wa na Uganda bajja kuba bamanyi ati mwabaye na remu abakulembeze balinda budget buli kimu kya budget bagala workshop beta kaso kagenda bulaya bado kibaji basomesa abantu bamala kugenda Misri nebiringa ebyo kati buli ministry elina ayinzo kujogerera one secondly bamobilize na boje bali abebitone abeitago okujja abeitago okuba koche bakola yo government eino kuchira banga ekintu ekiri unique nechiretamu omulamwa kuba okuberange ebintu bisoka kubanga kubanga bo bali kimukola nge kirungi bo kye bakyusa ne babulira abantu ekikyamu kati ogendo kwesanga nga president wange nabalala bafayo nge kintu bali ku TV bakinyonyola okay kuba president singa agamba nti kino kibere bwe kiti ovunaizwa ba mobilizer kugenda kukigazia na kukisomesa bali abalina okukitwala kuba president ayogerera ku TV naye inzo kusanga ngo omuntu we ekyana mukaka tiyawulidde ku TV nenga agenda kuli ya radio akoli akuba ebigambo byomukulembeze okay nenkula kulana tujogere kubaka tyoliya ganti nyanja bajitunda kati waga inolugudo tulutunda kakati batugamba bulikiramu tuchitunda nete wali ayinza kuvayo na balaganti olugudo runo banange si sente ya fate nechira na sifefeka ngudo za express za afuse za business byemu kubiyingize misoro kale nolwecho eyombera nayo nze ndabanga atena no muto yeta ko kubulirwa ndi sente wezima ro kuvayo lusigala luluwe lusigala wabo bera contract ya miaka bwejiti bwamalo kuje oliyezize kati gwe sababu sabya bagagga abalinamu batambulire ko lugudo rudde mikono jo oraba abantu bafenga basejiri nyane basewanya nabali mu makomera tibali bade mu makomera neye kugenda kumpewo kogera bintu atene bibawo Yes. Nibiwa yes. Wera njagara kubo mulanga wanamu wabana fa opposition. Bambi musifubo umumwa. Umumwa gwendo kubafu kilo gobulabe. Muga ya nane mwogera ni muitawo. Atemi tunebibawo. Kachi olina asinzi la kuchewa yogera. Atechi badeo na hafu na munako. Kanonecho mgendene mnamu ono neguanga. Mweko wa mukoma. Okay. Kubanga li neguanga lili kama teka. Tumalirize na obutale directive ya fulumienti obutale buno. Abadde bagubaganyizibwamu basigaleyo nga bakulembeza okutuuka omwaka ogujja. Tubadde twogera wano ebigambo ebikambira ng'embidde empaate, ebisuukira ng'omwenge omusu, ebifumita ng'olukato, ndi abange baveemu bataagudde nnyo obuwagizi bwa NRM. Naye omukulembeze yavuddeyo era nga bulijjo n'agamba abano nabo bantu bange bagira babeeramu paka omwaka ogujja. Kino kiki? Kati kiringa okugamba nti najja omukyala mu bbaala. Olidde tikakati kanzireyo ndeeta omulala bonna ba bbaala. President Museveni amanyi nti ekizibu is corruption. Kati ne bwaleeta ani oba akimanyi nti zino political capitals nti obutale obwo teyeesiga balala kubukwatamu. Kati okukyusakyusa abantu nga bw'olaba kyo kiyambe ki oba otaataganya abakola mu butale. Abakola mu butale baagala kukeera agenda kukola. Gwe by'obukulembeze tobireeta mu mukozi oba abo abaliwo basobola okutwala ekintu paka lwe banaalonda. After all bonna bannayuganda. Ekankulire ebintu ebimu tugenda tubiraba naye ng'ebintu ebimu biva mu lugambo omukulembeze olina jja n'amubuulira bino n'amubuulira bino kati naye bw'ataba mugezi nnyo ebintu n'abibala ayinza okukimaliriza ng'akijja mu mikono gy'ono n'akireka mu gy'ono nga bonna kyekimu ate kali engeri gye bali nti bonna kyekimu akola atya leka abaliwo
batambule bahandingova kwecho chalooza ndichina bechitu neka mbuzo kutana ani yabukwasa president Museveni wakati bula bisengo bo mukulembeze president Museveni ndiye nacho mukwasa Uganda yonna iye kasita wa mukwasa obuyinzo obukulembera Uganda gwekatoloza takulembelera naye ankulembelera mateka taragira bulagi andi kankuno ngubile kolero nakulembelera mateka mara kujeuka wairo nakana yekangule kengu sese kakati no president Museveni asobola kuveri nakugagawaza munako Mbana wange njagadu. Anti teka tina hafu hita na gama ndikalondozi. Bakuwe bilioni. Hawusiwa ogwa. Mugamba tema. Chigo. Atoswa na kuchogela kubanga ne bilioni. Ibe jaku sule daru. Mugamba banyongere ku. Kadinorecho. President Museveni asolo kulagira. Bakukwati. Bulichona atenze njagala tugene mmasa no kutegera. Ntio mkule mbeze. Neka laka gamba kuyo gede nsaba kambeko. Ndozulawe kare kulemedeko. Kade muka ambeko. Kainzo kuba hako kainzo utakuba hako. Kubanga kubiombisi nze nsara. Mbade njagala kambeko. What the example. Na yate la bilion uzazifuna. Kubanga wongo wo. Bulinga uzingo butambi. Otio kakati obutale. Obutale. Jebuvane buko. Fababu bela mfetu wagalo buko liramu. Yes. Katiba tuwe break. Tukole. Yes. Abali uwa babee uwa. Kubanga nebe munabu yombela behind everything. Byamfuna bye mulimu okay. Kemufa kubali mu butali President Museveni wa dembo kujanafa ku bantu be bawulira omulanga era kyali mu kyali kola okay. Otherwise obuyinza bulina kale tumaliriza katukwateyo esimu emu yokka biri atumalirize dero njagala ndekeyo kakadde kabanafe bateketeke bulungi nafe tutuke bulungi eka hello hello sir waji munange kulamusiza sir nze nsinze sebo mukade kulamusiza mama Kali sebo. Saidi yangi ni msa nifunyo. Yes sebo. Wafiduwa position na ye. Kuruno yogeseka sima. Era singo vado ulira vuchyo gwanga. Tuandwa de today NRM. Uchango yogela. Lero yogedeka mazima mama. Era nkwaga denyo. Una agenda wote suja kuta mwe NRM. Woi leo gite kama zima nokera government vyekola kama kuangaza kale webale nyu nesi kweka kasagwe obori wa opposition sinse kakasiza bulungi ateka nkusese kakasiza nate muri opposition icho yitimanyi ah isimanyi zimanyi mwebali nesi kakasiza kanfune ndalimo wanji munanga yebali sebo kale munanga webale kulaba mwebali kuwereza kale Ani ono? Zeba mpita Steven nsinzide wana ikasubi. Utiyo, tesa? Neya nziza umchalo yo. Utiyo? Kubanga lirobu baka bubu badebulu unji nyo. Ni msaji opposition na yate. Nsanyu kidengiri jala ambi semu ensonga. Okay. Era kuruwecho mchala mweba ziza. Era Twitter gabantu banji weba tiyo abasobola okwogerera ebirungi bya NRM. Okay. Na inga nsimi enyo bami. Mweba lekuweleza. Kale mumvuze speed na hii kale kamfune yuko mye kaika sema. Kale sebo. Wanji munange, kampulireyo mye kaika inidi, nsigule sigenda kuruwa wanyo. Bampe yuko yeka, babanga umulabi bulungi, tutulire kubigenze maso, ubali na chayo gira. Halo? Halo? Okay, edachi kangami entizi tulese, tuumbe umbe, uruwali longa belota. Abadamu kute, mumpe, tofayo kale, tukatugende na hii. Halo? Halo? Wanji muna? Ye bale. Kale nyabu, bade mkulese, tesa tuulire. Muna nge umwewa. Ye. Yes. Ola Kale, kaganyo kwa ataku, tusibule mchacha kabana. Banange, muna wabade batesa na fe, tuwe waziza nyo. Mm. Na ye labambi, ukujia konga tuweri imba, na yetu ino kufayo na tuyambe guanga mumazima. Yes. Echichi echivi nechivela chivi echirunji nechivela chirunji. Nukube wazabi yonabi mkola. Ila nukuba suvilanti sande ja. Tunababala mkubela na mkama baumu kisa. Mkali. Bandafe, tusibuli dewa na tugenda mauli da genkizo. Nchimanyi bulungi jethiro walio kule etago. Musule bulungi bana imwera. Mkoze ne sevaru atine inidi mkontrol room. Musule bulungi.
Ebintu bingi ebirungi ebikoledda government ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'olukumulwenda mu kinana mu mukaaga. Ebisinga birabwako, bino bireesewo enkulaakulana ey'omuggundu, bikyusizza embeera y'abannansi, biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo. Okoze otyo okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana. Tuyenge ku mupulogulaamu amazima buli lwa Sunday ku ssaawa 2 ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sunday ku nze Kalonduzi n'omukyala Joyce Kabale.